Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Kale nnyo muula eradde nnyo muula abuno tugayiseemu atuuse okulabako sanse okubalaba nnyabo kuliko amakubo bannyabo ebangwe baliwonika banyi batete bambalanika tebanyegane bokasinika amagulu gwe batugalika tebatona nti gabakanuka bazina buzina nga ganyuma balyabalala bye bazina ziruma kanama kanze matoka mbatensobana yemtezimanyiga sobola okukafuna samsanzikula kapuuza kafaananyi serofitakuwe bilakowenye kutitaniya kutitaniya badisakujelo limba baluya nakuseresaaki buli musajja mu kibuga kulinako krashi zibalira faki pastora aki bonna baagala kukebera lizaaki tusaanyusa okubalaba bannyabo eradde bassebo eradde nnyo muko oli otya muko ndi bulungi webale kola security muko ssebo nkola era emirimu ngituukiririza erina ali bulungi sya ate obuuza mukube muowaye mutabane ebiseera buli omu nesaiziyo Watumugolo omukyala Erina bulumidde mu white, black ne red natuke wali omwami we bannaye bali bakonye dansi Hosanna joy and I saw to good day one Fanya tetulaba abantu abayogera oyo musajja tajja muwasa Oyo mwana ali bazunga
ono mbugomesi omwana omuwala gyayambadde yabukadde mukaaga obadde oyagala ayambaleyo wino yabuze omwami mu ngeri y'enjawulo. Kale mwana wange buuza ku munno otuulire oba eyazze si kasimu. Bwe luba luzungu tubirekera awo. Oluvannyuma bannyina ne baleeta ekimuli. With love and regard, these flowers are sent to convey best wishes. This is a journey that you have started. I don't know when it will end, but I know it will be good. May fortune smile your way, happiness, peace and joy be with you each day. Erina, we are so blessed to have you. Paul is blessed to have you as a wife, and we are blessed to have you in your family. Elena, I'm very happy to see you today. Tukwaniriza nnyo era patutumye n'agamba nti akwagala nnyo nnyo ng'awaava erinnyo tasobola kukyenkanyakanya na kintu kirala. Atuwadde ebintu bino ebirabo by'omukwano, atuteereddemu akacyungwa n'agamba bannange omwakiranga musana omucyunganga kubanga naye aguze omucyungwa omucyunganga geguma amasaamu n'akuteeramu kajuyisi kano kubeeranga maama saamu n'agamba nti onyweko mpaka ku lunaku luli. Akwagala nnyo era tukwaniriza nnyo mukwano. Twesimye okubeera n'omukyalo omulungi, omukyalo atya Katonda, omukyalo omuweereza. Mukama muwa omukisa. Oweeka omwana weeka omwana weeka oliyo koba hanje mu lusamyo lw'engo Abamushoga baliyo. Kyabazinga aliyo. sanga lobona nibasangaafu ohita mu family yefe Paula antumire yabo lambwe muhebo hano hatuwere muri mu ekara ya red ebimuli abo ekara ya red yetegesi semu omuli mu busayi oyo yakulembera okuyigalaga
Okulaba Delta TV tukole nkwagala nnyo ndine mami eyazaala omugole omukyala era nga tuli wano Mityana Naama. Mami katunyumye naye sibyetano nnyabo. Mulungi nnyabo sibyetano nnyabo. Mujebale nnyo. Kale nnyabo namwe mujebaleko. Oli otya leero omukwano? Ndi bulungi. Ndi musanyufu nnyo okulaba nga ntuuse ku lunaku luno leero. Ekyamazima ddala tebibadde byangu naye mu byonna ngulumiza Katonda kubanga senga sikisa kya Mukama. Ekyamazima bino byonna tetwandibituuseeko. Kyova olaba nga nkuga nti ndi musanyufu. Ndi musanyufu mu linnya lya Yesu. Omukuutira ki mukwano? Omwana wange ekyamazima ddala kyensinga okumukuutira kwe kubeera ng'akuuma ekitiibwa kya Katonda mu bufumbo bwe ate ng'asigala nga akyaweesa Katonda ekitiibwa mu kuweereza Katonda. Ekyamazima ddala omwana oyo bwe yasoma ebintu tebyali byangu nnyo, byali bizito ddala kubanga twayita mu mbeera etali nnyangu olwa taata nti yali mutabufu wa mutwe. Naye bwe twatuuka mu kiseera olw'okuba nti twali tutya Katonda nga twakkiriza Katonda, kyamazima nze nakabanganya amaziga nga ngamba naye Mukama ndisobola okusomesa abaana ne batuuka ku yunivasite ng'ekigambo kye yaŋŋamba kinsoomooza. Naye ekyamazima ddala mu butuufu neebaza Katonda, neebaza omusumba Kyome Edward Erubumba, neebaza Katonda olwa Senga Nabukeera senga w'omwana oyo, neebaza Katonda olwa Musumba Barnabas Kizito, ate neebaza Katonda ku lw'erinnya ly'omwana we Yesu Kristo kubanga ekyamazima singa sibbo amazima nange nali mmemereddwa. Mukwano mami mwala wo mulaba? Mulaba munange. Yagala mugamba ki leero? Elena, ebigambo bye nnyinza okumugamba bingi naye kye nnyinza okumugamba leero mubuuza kibuuzo nga mugamba nti olaba Katonda bw'alwanya entalo? Olabye Katonda bw'atulwanidde entalo? Ekyamazima ddala kati tetulina mulwanyi mulala okuggyako oyo. Era nga mugamba nti Elina togezangako okunoonya omuntu yenna okulwanirira okuggyako omulwanyi wo tumuzudde nga ye Yesu kubanga okuva ku ntandikwa abadde mulwanyi gy'oli ate n'okutuusa ku nkomerero nzikiriza nga yagenda okutuwanguza. Mama omulungi, njagala nnyo okukwebaza olw'okutubeererawo bwe bala okutwagala. Njagala osooka okwebaza olw'okutuzaala n'otanzigyamu ng'abakyala bwe bakola naye n'oguma taata waataali byonna bye wayitamu naye n'oguma weebale nnyo weebale eddala olwanyi olutalo ng'omukazi. You are my hero. Era maama sigenda kuswaza, ngenda kubeerayo mu bufumbo, sigenda kuno batoli lunaku lw'ogenda kundaba nga nkomyewo ngenze kufumba. Mukama alwanye kiwedde ngenze kufumba. Etia mami bako kyomuddamu ekisembayo tubaleke? Ekisembayo eri nekyamazima nsanyuse mu butuufu nsanyusizza kubanga abantu basuubiza ne batatuukiriza naye bw'obanga ontuusiza ku kino neewuunya bwewuunya neewuunya kubanga abaana bagenda ne batusuubiza ne bagaana okututuusa ku bisuubizo naye Erina nsanyuse weebale nnyo mukwano nsiimye era nkusabira mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omutukuvu ogende mu bufumbo bw'ofumbirwe omukulu n'omutima gwo gwonna n'emmeeme yo yonna era Katonda abampeera omukisa. Katonda nga bwe yampa omukisa n'anzaaza abaana ababiri n'abasatu akunsukulumize mu linnya lye. Amina. Muwezi high five. Kale mukwano tova ku Delta TV katufune omugole waffe nkwagala nnyo. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less.